akwogerako kubanga bwomulaba anonya platform anonya mawulire tumanikyagagaza kati nze mu bitibwa ebingi sinakyosobola kwogerako tewali ekituufu yakupangisa nyumba yaga yakupangisa eyo byonna sibimanyi naye bw'aba alina obuzibu nange akontaktinge baloya bange agende mu mateeka ensi gye tulimu erina amateeka agagifuga ebisigadde byonna lwopaganda wa social media era sisobola konda ku kintu kyonna abantu abayingi abamu batera okukola stati owoza bantu bagalamuna mwali mu stati olina olulimi lwogenda aha tesobola kukola stanti ebbanga lyonna baddewo lwa kubu music babula bakusasioni waali babula bawaswajamal babula balwemanda makula obwange bwa kuyimba abantu banjagala lwa kuyimba abagala stanti sizirina ati wamwasanga akirabuusabala okunyumya bambi sirina kyensobola kwogerako yadde bwekati ye bw'aba alina kyangamba alabe baloya bange alabe management yange professionally joseph brand is a brand bambi sobola kgenda mu mpozi bwebityo kiba kikondana n'emirimu gyange mama wabaana okumala n'alabikira amawulire kyakukosa batakyakukosa eda eyo choice yo ng'omuntu nze obwange wakulabirira mwana singa yabaana n'amulemi nga musirabirira mwana wandibadde musango olwokuba nti ensonga tekwaza ku mwana ensonga zonna zonna am sorry n'esinga kyensobola zogerako ate ekizibu wekyejjira waliwo ebigambibwa munne ennyumba baali bakubanja ate nga n'omwana era mwasula ebyo byonna sibimanyi kuba oli bw'aba abanja waliwo amateeka gy'asobola okgenda social media si kooti kitegeeza ye aba alina ebirala ebibyo ebyanoonya ate nze kuzitalirwenge mumwa so sawa ya leero abawagizi bange bakitegeere nze ndi bulungi ne muwala wange ali bulungi ne miziki ali bulungi kintu kyenkizo bagamba bantu bangi bajanjinga ne bagamba oba otusa obutasasula nyumba baba abaana bakyamwagala batamwagala ekaleyo mwana kyenkizo bababawagizi bange mama abaana kawa ekitiibwa yanzaalira omwana okuva lwe nafuuka taata obulamu bulaba mu ngeri enjawulo mwebaza olwekyo era nange ezamafati yange batatawo omwana ebirala katonda gwe tubikwasa tuli mu show eya ugandan artist ate ng'ayimba music anyuma so ndi musanyufu nnyo okubeera wano ama fan of azizazio ate ndi faani wa buli munauganda ayimba music omulungi mulimu abayimba omubi nawe okimanyi nawe okimanyi abayimba omulungi baabatulaba bakimanyi nga bayimiriddewo ku lwa music simbozi bwate yakoze kina ate simanya yalese biki biki it is music nobowulira onana mutunulira ate ne bwemba sikoze naye kolabo ya inspiringa nnyo yayimba music owakabi kyensonga lwaki ne generation yaffe empya mulimu abayingi abayimba music omulungi nga bwondaba because kyowulira kyofulumya kizibu kuyimba kirungi nga tewawulire kirungi so nze personally nebaza abayimbi ba uganda bonna abayimba music omulungi Gracias, señor.
because that is inspiring. That is so much of color music. Aziza Zion, Joseph Black, Waswa Jamal, Roma Namakula, Maddox Samatimba, Adio Molana. But I really tell you, I'm a big fan. Abaimba music atari mulungi sibamanyi bamanyi abaimba mulungi abaimba mulungi sibamanyi abaimba mulungi sibamanyi eba batula baba manyi abaimba kawo wabya pamre nya maulire nabikwata ko kubabira ba mwana mabira ba eka tuli mukunyumirwa ato principle ya tukamba Eso ko kaina makuru, ketu siwa makuru. Yeah.